Omulabi waffe owa Euroforum tukwebaza okwekumira ku Euroforum okola omulimu munene nnyo okulaba nga Euroforum n'okusharinga ng'obubaka bwaffe. Nze omuweerezaawo Moses Mugisha lyerinnya wane Norway nga nzize n'omusumba waffe Pastor Moses Serwadda abeere wa Kisaawo. Musumba okusinza ku ndabika nza luteta akubuuza bw'oli kuba ndaba ng'endabika yo olabika oli bulungi. Taata bandabirira. Kyekyo kye bayita okulonda obulungi. Waaw. So musumba balabi baffe. Abalabi baffe n'abagoberezi baffe ku Euroforum balamusaako nnyo mwebale gye mukwasaako engalo okutugoberera. Yesebo musumba olwaleero kizibu nnyo okwogera ku bintu oba emiramu etaano oba emboozi ez'enjawulo Uganda oba naffe Abannayuganda gye tuli nga tutadde mu politics. Era nga okusinziira mu biki eby'enjawulo ffenna tusikibwa okujja ku ntabiro emu eya politics mu buli omu kiti kyalimu. Olwaleero tulabyeko abayimbi mu biki eby'enjawulo ng'olwaleero ne President to be Bobi Wine ng'era wekirabibwa oba ekigambibwa nga muyimbi nga bangi be tulabye nga baasise bawadde amaanyi abayimbi banne okuyingira politics. Tulabyeko nammwe abali mu by'omwoyo mu by'eddiini. Reverend Peter Wakaluba Mukasa twamulabako mu biseera bye ndowooza mba seerabidde ndowooza ne Jennifer Musisi naye ndowooza abadde nnyo central mu buweereza ndowooza eyo kati gw'okimanyi okunsingako. Naye mu kifaananyi ekigazi mmwe abasumba ab'ebyomwoyo abanaddiini muyimiriddewa ku bya politics? Well, ogedde bulungi Mugisha, kiseera kiri electrifying kuba politics watyo wabeera. Bannaddiini balina views ez'enjawulo ku by'obufuzi ebyo. Nyiza okwogerako nga ssatu sijja kubanga nzimazeeyo. Waliwo abagamba bagamba tebibakwatako era nabo ebikolwa byabwe bitambuliramu eyo layini ebibakwatako ne bibakkirizawo ebityo. And then ne wabeerawo abagamba ebyobufuzi bibakwatako nnyo nnyo ekigenze ewala nti omuntu abeera mu ntebe oba mununuzi waabwe oba abaziika n'ebirala byonna abo nabo bwe bali. Ate ne wabeerawo abalala babeera shallow as nga bali abaali babuuza Mukama waffe mu byawandiikibwa nti kirungi okuwa omusolo nga ansa baagala ye oba nedda. Byakungulu w'ebityo tebalina budde bwabyo. Naye ebyobufuzi n'ebyomwoyo oba n'ebyobannaddiini nkola ennyangu si kyekintu ky'osobola okwawula clear cut, biri intertwined because the particular beings who are religious or spiritual are political. Oh yeah. The ones who are political are also religious. So they overlap. Okay. So engeri gy'okiteekamu nti muli wakati mu kyo era tusobola kubyawula. Ate bano abagamba nti nze ebyobufuzi tebinkwatako tosobola kuweereza ba masters babiri ate politics is the dirty game. Bw'osalawo n'oyingira politics ate ng'oli munnaddiini oli layikira okutandika okuva Katonda tolina ngeri gy'oweereza mu political office nga tokumpanyizaamu nga tokoze bwoti. Ebyo ate biri bitya? Omanyi propaganda naye mungi nnyo ate n'akosa abantu engeri gye balaba ebintu oba n'okulonda kw'abantu nga balonda bakulembeze abana abaweereza. Ezo ensobi zitera kubaawo era mu misingi gy'abantu nga bwe tukkiriza naye bwe tuba tuzze mu magezi amatuufu. Politics is about organizing your society and organizing the future of your children and your children's children.
toyina wobeera mu magezi matuufu n'ogamba nti tekikukwatako emisolo gye bagenda okubinika, tekikukwatako gye batwala ssente ze bakusoloozaamu, ebyo byabali tekikukwatako. So naye nga kitadde ebbali, people make choices. I may make a choice not to be interested, and that means I must be ready to bear the consequences thereof. Waliwo awulira mu magezi ge katasobola gatta bintu bibiri gembe, kubanga we tumugamba nti alina obigatta ng'alaba takisobola nakyo nsobi. Naye waliwo alina obusobozi nga yandibadde asobola okuinterplayinga ebintu ebyo, naye olw'enjigiriza enkyamu eziva mu byakkiriza zimusidelininga. We know nti Malawi president gwe baakalonda amaze ebbanga nga musumba nga mulokole nga biki, yagenda mu race abantu ne bamwesiga ne bamuwa obululu. Okay. So kugamba omuntu kati nga betuwulira nti kakati waliwo omuyaga ogwo ku byeddiini bweti, kirabika gavumenti eyina engeri gyetawagira nnyo eddiini bweti, eyina engeri gyetakola, nti toyina nnyo moral ground gy'oyimirirako kwemulugunya ku policies ze bakoze zikosa ddiini yo nga walemererwa okwetabamu okubaako influence gy'okola mwani gw'oteekayo. Kituufu nnyo. Okay, omunaddiini ali eyo ndowooza kikulu nnyo nti kivudde mu horse's mouth. Musumba yayogera bino nti embeera y'okwekkiriranya n'okwebalamu obuvunaanyizibwa nti olw'okuba nti nze ndi mu bya Katonda tukolerera genda mu nsi nsuubize, naye ng'ate wano obulamu obwa bulijjo weebalamye okwetaba mu bukulembeze obulonda, ekyo kikyamu. Musumba kootinze bulungi? Nkootinze bulungi, ate era okisasulira naye era okisasulira. Ate bo bannabyabufuzi kibakolera, kubanga ebyobufuzi is about getting more space. Buli baba sidelininga ne babibagobamu, they have space okubeera nga omuntu byayagala byakola, talina nnyo criticism bana kumuteeka mu layini ku pressure. Kasito mu politics buli lw'obaako gw'onafuyiza oba kuyita mu mulimba mumukkirizisa ebikyamu, ako ka space kakuwaamu baka myaka oba ka myezi, osigala weegazaanyiramu. So that's why era ne ba politician tebateekawo mbeera encouraginga bannaddiini playing active role zaabwe, kubanga ebiseera ebisinga bamanyi bajja funa conflict. Kuba ebintu byo tebatera bikola bo straight. Okay. Naye Musumba, nga tumaliriza. Tuleka bannabyabufuzi ababadde mu political offices. Nga mutufu engeri gye baweereza. Waliwo Reverend omu yali mukulembeze mu nkono eyo. Yali Reverend Peter Bakalwa Mukasa. Bakasi ono yatambula n'obukulembeze bwe. Wow, si kujajinga mu ndowooza zaffe abantu, naye nga waliwo oga nti minzaani y'okubeera omunnyo gw'ensi okubeera ekitangaala mu nsi ng'olaba yeesulikamu si bwe yantambudde. Naye mu kifaananyi ekigazi oba abannaddiini tusobola obbeesiga n'ebitundu byaffe obikulembera ebyalo byaffe obbasendika mu paliamenti nga twematiza nti mmwe muli ba mwoyo. Obuziza ekibuuzo kirungi mwami Mugisha, naye ebintu byonna bibaako omusingi ogw'okukulembera obulungi guyina system zaabyo n'ebintu bye baateekawo, checks and balances. Kati buli lwe tujjawo checks and balances ne tugamba kubanga oyo agambye Musumba Bishop Mufuti biki namusengejja, tuba tugenda kukola ensobi, kuba naye mwana wa muntu. Kikulu nnyo ekyo. Weaknesses ze ne strengths ze. Kati kyendowooza bannabyabufuzi bannaddiini tusobola obbeesiza obukulembeze bw'ebitundu byaffe senga tuba tubasengeze
ne tubeetegereza ne tubekenneenya ne tutabalonda kufunzi lwa lebo na title gye bayina kuba lebo ezimu baziteekako obweteesi naye nga kyo si kye bali. So obuvunaanyizibwa bw'okwekenneenya omuntu gwe tukwasa obukulembeze bwaffe tetulina busta wansi kubanga mukadde kubanga muvubuka kubanga munnabyaddiini kubanga bishopu kubanga muyimbi kubanga ki buli omu tumwekenneenye nga ye tumuwa obuvunaanyizibwa lwakuba asaanidde so si lwakuba alina tayito ti mukulembeze wa byaddiini. Okay, ekyo nno kirungi okukiwulira nga kiva mu kamwa ka musumba nti weewaawo musumba tumanyi nti bingi bye tugamba nti ngeri buli omu watwala bakulembeze mu ddiini nti naye kasasalawo okwetaba amazina g'enkima bamusengejje ng'abalala tewali ekyo okwewala okuteekayo abantu abatasaanidde. Ekyo nno akyalo omulabi waffe ali eyo nga tusemberedde okulonda kikulu nnyo akyalo kirowoozaako naddala abanaddiini enti kaleme kuba nti kyambalo office kitiibwa kyatambuliramu kimuwe green ticket okutwala ekifo. Sebo weebale nnyo okulambula ebigambo ebyo tusaba osibula abalabi baffe Sebo. Abalabi baffe mwebale tugoberera nsonga embadde ku mutima omwami Mugisha agyogeddeko abantu tubeekenneenye kubanga naffe tuwadde abantu okukola emirimu ne gibalema ne bagikola bubi. I know nze mbeera mu bintu by'abalokole. President lumu yasabako abakulembeze b'abalokole bamurekomendingira abantu abalina nti bagende baweereze nga corruption akutte wansi ne waggulu mu ggwanga. Babarekomendinga waliwo abaakola obulungi n'abaakola obubi era baba batugamba buli kaseera nti abamu baatuswaza abakuumire olwako obuntu kavuddeyo. Sebo weebale nnyo akatono kemanyi ku stewardship nti mu njogera y'Oluganda oba munzivundula nti bwe buwanika nti obulimu ebintu ebikwatibwako obulimu obuvunaanyizibwa eri ebyo ebikkakatako n'ebyoyinza okwerowooleza. Musumba enfunza ebigambo nti kitundu ku buwanika okwetaba mu byobufuzi ne mu kulonda abakulembeze. Abakulembeze abanaakosa eddiini yo kubanga kwebala mavunaanyizibwa babuwanikwa era ayinza okubanga nakyo kibi mu mbeera yakyo mu ngeri emu oba endala. Musumba nkutegedde bulungi? Weebale nnyo Musumba akaddeko omulabi waffe ali eyo teekawo comment kuba bino byakuwa ndowooza zaffe ku kuya Bero Forum. Sebo weebale akaddeko.